wabale nyo wabalile dala. Okubanga kado cha katuwa de program mtu wabantu. Tucha agena maso ni Honorable Haji Hussein Chanjo. Katude Masaka Secondary School. Masaka Secondary. Bwe natuko kusoma Masaka Secondary. Kucharo. Mwabali kawa tandiko kusoma. Aha. Mwabana kucharo. Ye yari odd of the denga abana basoma. Abana bonna bali basoma. Kubanga bakulu bange banyi mkulu wange atusinga obukuwe waka. Aine myaka kati 7-5. Ekiteza waine ebyokulabirako bingi. Hii. Bonna bana bali basoma mbudo. Mwaina competition imoli. Tetwaina competition. Edda. Nedda. Edda buli muntu yalabanga ekirungi. Ngabbirako banne. Kubanga taata wange okumugamba nti waliwo essomero eddungi ekako. Bafaaza baava kitaasa ne bamugamba waliwo essomero eddungi lirikako gy'oba otwala omwana asome ekyomusanvu. Kwevuganya bwevuganya kye kibi ekiriwo. Naye edda si bwe kyali. Bwe tugende Masaka Secondary. Masaka Secondary teyina kisulo. Yoyena ka hostel nga katono nga ate KHS. Kakati nasaba mukulimu Haji Muyingo we mba nsinzira nga nsoma senior 1. Yali abeera mu Masaka. Yali abeera mu Nyendo. We bayita Kyakumpi. Akabuga ako bakogera kenyo nga kalimu bano ba mama banekolera jangi. Teyakutiisa nti omwana wange omuto lwaki muteeka eno ba mama. Bali tebannabakwala. Kati nembeerawo nembeera ne Haji Muyingo oyo kojjange ne maama Medi ne nsoma senior 1. Kati bwe namala senior 1 ne nkyusa n'antwala maka agookubiri. Oli Banseni Bana weyingira ku secondary. Abaana bamanyi okutizinga. Masaka secondary kyo tekyaliyo. Abaana baali ba mukwano nnyo okutwalira awamu. New World eno ogiyingira ovudde mu bulamu bwawali kati otandika ebintu n'ensoma ekyuse subjects zikyuse tewafunamu kusomozebwa kwonna ate nga bwe nkubye nti ensoma yedda yali yanjawulo ffe twasomanga waggulu kuva ku ssaawa 6:15 paka 10:15 nga tubeera waka abaana ba senior 1 ne 2 era nga bwe nkugambye bwe nava ku Kyakumpi n'enzira ku Nakayiba waliwo mukyala wa kkojja owookubiri mukya Nassali era naye n'andabirira omwaka mulamba abeera ssenyi eyo kati awo mu Nyendo natambuzanga bigere okugenda e Masaka okusoma n'okuvaayo nga ntambuza bigere okudda paka lunamalako siniya 2 ne ntandika okusoma ku makya. Ennaku zino batugamba nti okutaza ennyo abaana omujja ewa Haji Hussein Chanjo omututeka ewa Robi n'omututeka ewa gundi bye bimu ku byonoonya abaana. Mwenga baba kyusa nga nnyo wa mukakojja lu. Nga bw'ogambye ennaku zino. Era ne famire ennaku zino zaakyuka buli muntu amanyi famire ye yokka. Naye edda famire yabanga emu eya kitaawo, eya nnyoko, eya kojjaawo, eya kitaawo omuto, eya jjajjaawo nga zonna ebira famire emu. Eno bwatukangayo yadde wapya nga olabanga ali ewaka. Ngambira ddala waka era bamusanga ng'omwana owawaka ddala nga buli kimu nkirya nga buli privilege yonna ebeera ewaka entuukako. Osoma ova mu Nakayiba otambuzanga ebigere. Ntambuzanga ebigere ogenda e Masaka okusoma bwe namalako senior 2 ne ngenda mu senior 3 ne ntandika okusoma ku makya kati awo olugendo lubeera nga lufuuse lwewala. Kitange naga tunonye nyumba e Masaka gy'obosu. Ng'ogenda kupangisa? Nga ngenda kupangisa. Ku myaka egyo? Kati napangisa nyumba mu kibuga. Nga we nsinziira okusoma senior 3. Tolinga mu 15, 16, 17. Ne senior 4. Kaakati wakati awo waliwo kitange omulamuzi Haji Hussein Sseŋŋendo. Yali ali Masaka ne mukyala we Sseekati. Nuli ya Kisenyendo. Ne bagamba nti tufumba mmere waka. Ojja kugenda ng'otwala tulo. Naye ojjanga kuliira wano emmere ekyemisana n'ekyeggulo. N'ebitabo otuule wano obisome. Bwe bunaatuuka ng'obudde obugenda okwebaka ku ssaawa 2 ez'ekiro ng'ogenda mu kazi gw'okwo nga weebaka. Tewatyanga? Saatyangamu. Kali mu kibuga wakati saatyangamu.
katumzadi wa fona tuwa bidirabulu unji nyonga alina mpisa zaate ndekila kabana nga zawa guru dala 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 era fetuwa kula situmanyi nti omuntu omukulu bambuza ngo imiride bango tudde mu ntebe. Mu bintu ebimu haje bigenda maso mu ggwanga ennaku zino era abazadde bitutadde ku bunkenke omwana wo oba ogamba bwe namutwala ewoono olw'okuba tamuyinaako nnyo luganda lwa musaayi tomanyi ayinza omukabasanya ayinza omwonoona mu ngeri bw'etyo tebakityangamu kubanga kigali amako gayingiddemu gafumbe gw'oli wa mpeewo naye nga bwe nkugambye nti famire yabanga emu kati oli maama wange sekati eyafumbirwayo yali maama wange ddala nga otwabaawo kuteebereza kwonna kwonna nti omuntu ayinza okukola ensobi efaanana ng'eyo mu kika n'okutuusa kaakati era bannyinaze bonna ntabagana nabo bulungi ne baganda bange bato bange bawusenise ngenda ekisaasi babeeka baali bonna nkwatagana nabo bulungi ng'abaana ab'ekika. Nafumbiranga ku kuke ya masanyalazi. Kuke ya masanyalazi. Kakati yao nensoma nemmala ko senior 4. Butuka mu senior 4 otawo ne rujja. Masaka yonna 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 ne rujikuba ku ttaka. Olwa Idi Amin. Olwa Sula Idi Amin. Era sabasabe yasooka okujja okugwa yansanga mu kibuga Masaka. Ne batugamba bazadde nti mufe wano mugende mu kyalo. Olungane mauka tekikyatambula natambuza bigere okuva e Masaka paka Entuuma. Owulidde. Kati bwe natuuka mu kyalo ne bagamba nti olutaluze e Masaka bamaze okuzindayo. Atambuza ekigere okuva e Masaka okutuuka Entuuma. Si wawanvu nnyo? Wawanvu waliwo emailo nga 25. Olwo nga wetisa akagugu ku mutwe oba obugugu wabuleka mu kazigo. Na keti katekaali kanene. Kaali mu biki? Kaali mu shati zange nga 2 n'empale emu. Ebitabo byo wabireka? Nabirekayo kubanga namanya sigenda kusomera mu kyalo. Tewatya nti oyinza okudda nga babyokyeza? Situasubira nti olutalo lugenda kubeera lwa kwonoona bintu. Twamanya nti abagenda okukubagana bajja kusinkana mu luguudo bakubagane baabuke awangudde ateeke mu nkola by'ayagala gwe bawangudde adduke naye twagenda okulaba nga si bwe kiri. Ku mulembe guno abavubuka oluwulira olutalo wali nga nabo bajoyininga gwe lwaki waluti? Nze nalutya kubanga nali siri mutendeke wa kugenda kulwana ate n'okubeera nga ngendayo ng'omwana omuto nakyo nga nkitya kubanga nali sikifunyeko kukkirizibwa bazadde bange. Nsiba ewaka okutuusa olutalo lwe lwaggwa. Kyatwala ebbanga nga lya mwezi gumu n'ekitundu ne tuddayo e Masaka. Twasanga ebintu byonna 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 byasaanawo ne tuddamu bupya. Olwo ne bangulira ebintu ebipya. Mutaate wange yangulira ebintu ebipya, ebitanda, emifaliso, amasuuka. Lwatuukayo ne luyitamu naye telwalwamu lwamalamu ennaku nga ssatu. Kyabanga kitya bajjanga ne bazinda mu lusuku awakamwe ne musigala mu nnyumba. Bajjanga ne bazinda ne bayita ku main road ng'abasirikale gye baddukire ne waffe munda kubanga okuva ku main road okujja ewaffe waliwo kilomita 2 ku luguudo olwa main oluva eviro ogenda Ssembabule kati okukyama Entuuma waliwo kilomita 2 kakati abasirikale bwe babanga bayigga tebabangayo. Era ensiitaani y'amaanyi yabeeranga ku kigo ekitaasa kyo kiri ku main road. Kitegeeza mmwe temulina kye ngeri gye mwakosebwamu nti oba mu byanfuna sente oba emmaali bagyokyeza oba ensuku bazisaaye. Awaka nedda tekyatutuukako. Olutalo luggwa. Muzeeyi yaddamu okugula ebintu. Naddamu n'angulira ebintu ebipya ne nfuna n'ennyumba empya gye nali mpangisa ne nziramu okusoma bulungi. Olwo n'ebigezo byali bituuse kati mukadde ako waaliwo okusomoza kw'amaanyi olusomo lwali likozeewo enteekateeka nga litandise okusuza abaana abasingako obungi kubanga amayumba agapangisibwa gaali gakekwa ninzeero ne mugamba nti ku ssomero bakozeyo hositeero mbadde njagala njingire ne ŋŋenda mbula mu kitange gwe nabeeranga ne mu kibuga Haji Ssengendo n'amumatiza ne bampa ssente za hositeero
nengenda mu hostel kati mbuddo obo nga mayumba agasinga obungi gali ku ttaka kakati nga waliwo repairs nyingi ezikolebwa mu kuzimba ne mu kuddaabiriza amasannyalaze mu bizimbe ebyo byagwa kati nga nina mikwano gyange bamakanika b'amasannyalaze omulala bamuyitanga Mustafa omulala nga bamuyita Kalule omulala nga bamuyita Tito kati nga bakugu nnyo mu kanika amasannyalaze bwe nafulanga akaseera ku weekend nga ŋŋenda nabo ne tukola ne tutema ebisenge nga bakuba ebisiiriza ku kisenge ne baŋŋamba temaawo teekamu eyo soketi teekamu eno swiki kufuna sente honorable ebimeeza bino bwewasinga okututumukira ennyo ku bimeeza olina woddakaawo n'ogamba naye singa saaji oyininga bimeeza bino singa embeera eno sandi gituuseeko ebyo mukama yamanyi katuwummulemu programu nti w'abantu